This is not a panda gali. Basi ya biro wazo si masali. Mundi no ya mkwana. Maguru gomiga kono. Maguru gomiga. This is zaki cha yenge da basi. Tuwole le dobo zidio. Keri kwe mbura. This is the minibuzz. Welcome to the minibuzz. Minibuzz chogereko mzina njofuna ntambi Juliet wamne munange Dickson Zizinga emyezi ejijanga minibuzz tugenda kubanga tukola program ezenjawulo obendaga ezenjawulo ezikwatagana ku byobulimi jukira nti bana Uganda banji bayimiride ku byobulimi atenga na economy yaffe ebitundu bisinga biyimiride nnyo ku byobulimi nolwekyo teraga lwatu nti ebyobulimi bya mugaso nnyo mu gwanga lya ferino wabula waliwo ekizibu nti abalimi baffe oba abalimi bonna tasobodde kozesa maanyi gaabwe mu bujjuvu olw'ensonga nti ebimu kwe bakozesa ng'ensigo ebigimusa n'ebintu ebirala ebintu bino ebimu bicupuli n'olw'ensonga tugenda kubanga minibuzz tutambula tutuukirire abasuubuzi n'abalimi bennyininyini batubuulire kiki ekyasoba tujja kubanga tubayambako n'obakufunira amagezi ensonga eno tuginogera eddagala kale bwe tutyo olwaleero tuli luweero era ng'abalimi abalimisa n'abasuubuzi b'eddagala ensigo wamu n'ebikozesebwa mu kulima kabatubuulire lwaki abasuubuzi abamu bakyagenda maaso n'okutunda ebintu ebicupule ate nga bakimanyi bulungi nti bizza abalimi baffe emabega ebyo naku minibuzz kyogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz, kyogereko. Mwene bafo mulungi wa bukede TV1, tukwaniza nyo ku minibuzz. Pale nicho ya yomutu wa bulijo etambula, buli lunaku. Sa wazwa kuna bine istundu pake ya kaunge, zile nga tuwana abantu wabenja ulu. Nga batu buli la kumsonga iziba kwa takopo, wana ku TV ya we yomutu wa bulijo. Ila nga fetu kendo kubela ukwa njuhida programu eno wabula jukira kwatafunye mukisa kutula mbasi ya fe osobola mukisa okukozesa no twende oza yango ita ku page ya fe ya Facebook eitibwa minibuzz Uganda tutekayo mulamwa era nga bu voice yo mulamwa guno ojja kusanga yo go twende oza yo tujja kumanga tujifuna bulungi nnyo olwaleero abatesa bafe tutambude nabo olwaleero kabatubuulire ku kikwatagana n'ebicupuli naddala mbikozesebwa mu bulimi jukira nti bannayuganda bangi bayimiridde nnyo ku byobulimi era nga baba beetaaga ebintu ebikozesebwa ng'amagensigo eddagala wamu n'ebirala byonna nga biriko ogwo omutindo ogubasobozesa okugenda maaso n'okukola okulima kuno wabula obuzibu obuliwo okunoonyereza kulaga nti ebicupuli abantu abamu babitunda naddala abasuubuzi abamu bagenze maaso n'okuguza abalimi ebicupuli bino kale twebuuza obuzibu buli ludda wa bannabisinesi okubalaba muli bulungi bannaffe mulowooza lwaki ebintu bijingirire biri katale tulina ekitongole primarily ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebintu ebikolebwa n'ebiyingira mu ggwanga lyaffe nno Uganda bakiyita UNBS oba National Bureau of Standards ekitongole ekyo ekivunaanyizibwa okulaba nti omutindo mutuufu business community eno tugenda ne tuginenya naye nze ndowooza nti olwesi tuginenyeza bwereere kubanga business kitegeeza nti omuntu ayagala ku maximizing profits kati ye business kyanoonya bw'agenda okunoonya eddagala anoonya erisembayo okuba erya ssente entono ennyo lyasobola okutunda ennyingiko difference n'ebeera nnene si buvunaanyizibwa bwe okumanya ekiri munda mu kintu kyagula ng'ekitongole ekyo weekiri kati oluusi tumunenya naye nga tunenya wabwereere ye yagula ekintu ng'amanyi kituufu naye n'ayagala okufunako enjawulo ennene so tugenda okulaba nga tubye tutute bicupuli tebikoze kye twali tukola ki tusuubira nze ndowooza nti okwagala okufuna amangu ng'ate tewali okugira nze ndowooza nakyo kikoze kinene nnyo kubanga osanga abaana abantu nga babadde tebalina mirimu nga bo banno bakuyita kuyiiya ng'ayiiya butya bw'afuna ssente kati bw'amanya nti abalimi bangi ate beetaaga eddagala lino ng'agamba nti nkoze ntya ng'agenda ng'alaba lebo ng'alaba ebicupa ng'alaba butya ekkala y'ekintu ekyo oba ataddemu oba butto oba sabuuni oba ki ng'ateeka muli nga agenda naye ateekawo badduuka ng'eryo ng'abantu bajjanga bagula naye mwakwagala kufuna mangu kubanga talinaawo ngeri yonna gy'aba ekirowooza kuyimirirawo
katayina sente yebale nya abatesa afetwa sanze bwe rwabase ensonge eno mbajogera ku bwati ndi mukulozo kwange ne olusi nsigweyo obawa oluso jigulanga ngeruddewo nnyo ngeruddewo kwegamba nebange eri expired oluso nga bagiterese bange likolaji eliwela ba myaka na myaka zigulu jigula nete kolaji netamela tatinganzo omulimi chimpisabu veo kugula ekintu oba ensigo nezigana okumera kubanga first of all ebanga libadi kuleseko kuleseo banno babera bo bamazo tambuza masa emirimu ate gwe bwero sigalide benzeza tushagena maso sese rachi ezabade boza counterfeits ezo nti mandates ezimu ku mandates za minister of agriculture kulaba kulita assurance kati kulita assurance eyo minister of agriculture ebadde tinaba kutendeka bantu bawera kubera distributed up to the local levels okubanga bagenda ne ba inspectinga okulaba ebintu ebyo bigenda okukozesebwa baddala bituufu yadde ba extension workers gye bali ne abamu tebali trained specifically for inspection zekyekyo submission yange ku nsonga eyo enyabo ekirala nze kye nnali tunuulidde eteka weliri naye abantu bafa abalimi mu byalo tetumanyi teke eryo nti weliri tetwafuna kumanyisibwa kusomesebwa kumanya nti senga omuntu aba akwatiddwa n'ebintu ng'ebyo ebyebicupuli olina w'omuwaabira ekyokubiri wadde nga ntudde n'ofiisi ono gye tutwala emisango ng'omulimi omu avutasinga musango fe tukimanyi nti bw'otuuka ku poliisi awaayo sente tebakolaki tebafe balinga kiba kitegeeza nti ono omuntu ezalina ku sente ze yatunuulirwako kubanga yajja kuwaayo sente bamute kati omuntu agwamu n'amaanyi agandi waabi nanyagadde okugoga nti ebicupuli bikyaliwo olw'obutamanya lw'abantu kati ngaabadamu bwagambye nti fe tuli enforcement body obwaffe gwakuteesa ki mateeka mu nkola naye abantu kati ngaabadamu bwagambye nti ekyagambye sikituufu nti awama alina sente yakolaki kubanga okusinga omusango bagisingira muki mu kkooti naye ate alifa omulimu ogwaffe abantu kati omuntu alijana alipa omusango ku poliisi nateeta bujulizi bukolaki obujulizi bwewangula musango gwe ng'atidde kubanga abantu balinamu okuty okwo nti musango sijakolaki sijja guwangula kuva ku ntandikwa kati n'omugamba kale ebyakuguzza biriwa tajja bikuleetera okwaba obujulizi obukolaki obunasinza omusango kati omugaga yewanawangula nti obujulizi bwajja bukolaki ajja bukweka gwogane kuba n'obujulizi naye fe ogwaffe tugukola obukolaki obwokwasa amateeka era ngomwami gwagambye tebalopa misango ekigambo kino kiwanvu ate si kitono kubanga n'abantu bennyini b'osanga mu mirimu egyo yinza okwesanga tamanyidde ddala kyatunda kicupuli oba si kicupuli naye nga obuzibu bujja bwe buti obutamanya n'enkola okusooka ku balimi singa tuba tubayigiriza bulungi ne tumugamba nti bw'oba oguze ensawo za kasooli ojja kusimba katugambe eka ssatu ze kiro ssatu sooka otwale kasooli oyo mu budde nga tonnatuukira ddala kusimba osampolingeko bw'agaana okumera ddayo ku dduuka gyogizeeki gyogye kasooli osobola okusampolinga n'okola irrigation oba kabeedi oba layini n'okolayo layini nga ziizo nomanya nasimbye empeke kikumi ku mpeke kikumi kumezeeko mmeka gikumezeeko asatu germination rate olwo olaba ng'ebeera wansi naye ate ababirondoola ne bisigala katale nabo tubatunuulire waliwo abalina obirondoola babirabe ate lwaki bisigala katale nga babirabye ebyo kitegeeza nti eggwanga likyalimu enguzi lirimu enguzi ey'amaanyi kubanga ebintu bino bibeera si bya mutindo ate ne bisigalamu ate ne bituuka eri abantu
ali ku Bukedde TV wan twogera ku bichukulina ddala mu ddagala erikozesebwa mu bulimi ensigo wamu n'ebirala byonna ebikozesebwa era nga twebuuza nga Minibuzz n'abantu baffe abolwaleero lwaki ebintu bino biri katale obuzibu buli luddawa era nga obawulidde bulungi kati soga tulaba omukugu kyayogera ku nsonga eno oluvannyuma atesaffe bagenda kuba batuwa ebintu ebimu ebyokulabirako ku bintu ebimu ebicupula ate era tusale n'amagezi ki ekirina okukolebwa okulaba nga ebicupulo biva katale. Kuvuta tutambuddeko mu districts eziwerako sofaka twakavalinga districts nga 15 naye nga yonna gye tuyita abantu basanyukidde ekyo kye tubasomesa nga bagamba nti bukyanga tusomesa leero wano tukwatidde ddala kuwali obuzibu n'omutawaana gwennyini ogubadde gubamenya bulijjo kubanga bangi bakizudde nti babadde bagula eddagala ekyamu naye nga tebamanyi oluusi nga n'abatunda bennyini tebamanyi nti eddagala lye batunda kyamu. Ebicupuli by'ensigo n'eddagala bikosa omulimi mu ngeri nnyingi. Ekisooka, omulimi singa afuna ensigo embi oba encupule asobola okugisimba n'etamera. Buli lw'agisimba n'etamera kitegeeza nti agenda kufiirwa sizoni. Buli lw'afiirwa sizoni kitegeeza nti aggwaamu amaanyi kuba ajja kufiirwa income. Sizoni ejja kugwako nga takungudde bw'atakungula kitegeeza nti naffe abali mu katale abalinda emmere tetujja kugifuna bwe tunaaba okugifuna tugenda kugifuna ku muwendo gwa waggulu nnyo n'olwekyo it is a chain tekugamba tekitandikira ku muntu omu naye kikosa kumpi buli muntu mu Uganda era nekitulaga nti y'ensonga esaana okukwatako n'amaanyi ennyo nga ffenna tukwataganidde wamu ng'ebibiina by'abalimi, Ministry ya Agriculture, polisi, government, kubanga tukizudde nti ensonga eno tekoma kukosa mulimi yekka, wabula abantu bonna mu ggwanga, kubanga buli muntu ali emmere ate emmere bwebanga eri infected n'eddagala ekyamu, kitegeeza nti buli muntu ajja kubeera concerned. Nze mbadde nteesa nti nga tetunaba na kugenda ku mulimi okumusomesa waliwo abalimisa sebo wabuuziza n'ogamba naye abalimisa gye bali sebo abalimisa gye bali mu ggwanga lyonna abalimisa basomesebwe kubanga be basomesa abatuukira ku muki ku mulimi senga banaaba basomeseddwa butya ebicupuli ebyo bwe bifaanana era tubyidentifyinga tutya tujja kulaba nga tulwanyisiza kinene kubanga buli ggombolola eyina omulimisa n'omulundisa Tuloza ntujja kuba tutambudde. Kizibu nnyo okwawula ekicupuli ku kitali kicupuli ennaku zino gye mbabuulira ge mazima. Ge mazima matuufu naye nze ndowooza. First of all, twogerako abalimi be bantu abalina highest rate of illiteracy. Ebyo by'omugamba asome expiry date bikitabiwuliranga nako tabitegeera nabitegeera nze ndowooza bwe nti gavumenti bw'eba eyagala okulwanyisa ekicupuli kino kyeyinza okukola eteeke stores zaayo oba ku sub county level oba ku district level ngaawo okawe tumanyi otusobola okugula genuine chemicals and herbicides etc. naye nze mbadde ndowooza ng'essira liteekebwa ku bantu bano abataddewo businesses zaabwe abawakati abataddewo businesses zaabwe kwegamba basobole okuba nti bagoberera amateeka ago nga bakwataganye n'emeka for instance waliwo ekitongole kya unada ebadde eyambi katundu omukyala then ofisa tuwulirize kuba yakwasa amateeka kati nno nze endowooza yange ngenda era ku balimi wadde ngoli yage nti abalimi okusoma kuli wansi naye abalimi nze njagala nabo bafeeyo nnyo okulaba nti kyebakola bakyagala ekibereberye twagala nnyo ebya layisi buli bwe basanga atunda layisi awo we bajjumbira kati bwe banaasanga ekituufu ne balekayo ate abalimi bakozese abalimisa bano abali ku magombolola nange ndi mulimi naye bw'otunuulira nti senga bayisa olukiiko lw'abalimi ku ggombolola kusoma tusooka kugamba eriyo transport refund eriyo kaalawense so nga ate ye yagenda okola ki yagenda asooka kubuuza mmere n'afuna sente mmeka naye nga ate ye yakola ki yafunamu kitegeeza nti omulimisa ono abatamukozesezza bw'okozesa omulimisa ono
oba tojja kugula bintu bifu kuba yakuwa amagezi n'ekitufu ekyokukola. Lwaki musalo okutunda ebintu ebiri genuine n'ebitali genuine? Obuziza bulungi olwokubanga tugisangayo nga ne ku muntu ka gavumenti yayitako ne bagiteeka ne ku display nti nno erikogonize eri ensonga lwaki Oja kwesanga ebintu biyingira binafu tebisoba kuyamba mtu wa bulijjo omuntu wa bulijjo wabikozesa bichupuli tebisoba muyamba kitegeza parliament eino kuisa mateeka agasobola kuyamba omuntu wa bulijjo ebichupuli bikendere omulimi bakubiriza amagezi obeko ebintu newakubadde kizibu okwawula ekituufu ku kifu nayo n'ebintu ebimu byonna okubeera gamba nga ogula okuva ku dduuka erimanyikiddwa nga lirina n'akapande liraga nti ono mwami Zizinga atunda bya birime na biki ddagala lya birime wamu n'ebisolo fuba okulaba ng'ofuna receipt ekakasa nti waguzaawo waguza ekintu bwe kiti ekuba bw'ona oba okomawo ebimu bagenda okubuuza omwami ebwe yagambye obujulizi tolina nakiraga nti wagulawo wabuluga maze nagula wano naye nga tolina nakiraga kati omulemu ekintu kyaffe kino ekisooka tukikomeza wano naye nga tugamba naawe ndowoozayo osobola okitukira ku Facebook page yaffe eyitibwa Minibuzz Uganda gendayo salama agezi kino okukolebwa okumala ebicukuli naddala ebikozesebwa mu kulima ku katale kaffe akeggwanga lino kati omulemu tugamba tovaawo tukyagenda mu maaso ne Minibuzz kyogereko. Ndogo lya muliru analino lya ddala. Tatufunyayo na detondo lyenkuba. Kituufu ekyo. Na ye, watia wetu kyuse ddogo eryo, ne tulifuusaamu ekijimusa.